aba kulisitayo kuva mitundu ebyenjalo bakunne ku liko yomutukuve nakasero mu kusaba kwa Ssekukkulu. Okusaba kuli mu ddamu ssaabalabirizi Dr. Steven Kazimba Mugalungu nakutidde abantu okwagala wamu n'okugaba. True love is when you give someone who cannot return anything to you in favor. Kazimba sino nalaga obwetaavu bwa gavumenti okubala abaana abeera bazaaliddwa ng'agamba kintu kyakuyambako okubateekerateekera n'okulaakulanya ebyenfuna by'eggwanga. Kumanya tuteekera abantu be bati eddagala oba obujjanjabi. Kazimba agamba nti bonge kanisa beetegefu okukwatisaako gavumenti mu nteekateeka eno ng'aye bazze bakikola mu nteekateeka za gavumenti ez'enjawulo. Ekyo tujja kikola bulungi nga bwe tuwandiika abagole. Luko dizo natu zirina. Ngei tuwandika ababatiziddwa. Kachuja kubanga abantu bajja oba kubatiza. Nga tuba wandika. Kazimba siya abantu kufabikule bichamo. Gama ngokulumba polisi kuwamba abantu. Biaka mantibizi kuwange mabiga. Abantu abalumba polisi. Aba wamba abantu ni baba buzawe. Bintu ebe sibirunji. Tuandri waza zantu wabewo engeri jetuwe kuwa mchifuba. Ku nsonga y'okusala ebikondo by'amasannyalaze kireeta ekibululu Kazimba tagibuusizza maaso ng'avumidde abali emabega w'ebikolwa bino. Kubanga okusala amasannyalaze ngaago eggwanga lyonna tufiirwa. Okutema enguudo. Twandirowoozezza nti wabeewo engeri gye twekuba mu kifuba era n'engeri entuufu gavumenti gy'erina okuteekawo. Wabaawo abantu abafunye okukosebwa oba okunyiiga. Basobole okuwandika ebirowoozo byabwe bateekebweko omwoyo. Alaze obwetaavu okukwatiramu n'okwabula abaana abalenzi naddala abatayagala kukola. Nsaba tusse omwoyo ku baana abalenzi bategere nti omusajja yatondebwa ku baana buvunaanyizibwa kulabirira nakuza n'okulabirira amaka ge n'eggwanga tyoke tusobole okubala n'eggwanga eddungi ate n'okuwonya obukuubagano agasajja agatabuuliriddwa agaana gakuba abakazi. Yinza n'okusanga ngeri ne bammemba ba paliyamenti bakubba emiggo. Ategeeza nti kikwasa ennaku omwana omulenzi okudda ku pulogulaamu y'abanoonya ng'agamba nti ayagala omukazi amulabirira. Omuvubuka n'agamba ndi wa myaka 2 njagala omukazi wa myaka 4 anangulira pajama anangulira gundi naiti andiise kale ekyo kisajja kyekyo kale no nsaba tusse omwoyo ku baana abalenzi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.